Ow'obusaasala omunnyo, kantuukire ku bubaka obuntumiddwa abakulu era musseeyo omwoyo kuba nze nfuuse ng'ow'ekiwungu akulowoozaako n'akwokyera lufuuka. Robert Kyagulanyi Ssentamu kati y'afuuse ensonga erumya abayaaye kubanga awatali kuwannaanya azze okuvuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Uganda. Kyagulanyi yajja nga kibunoomu era tewalidda mulala nga kye kimuleese okutambula naawe ngeri ya kalannamu ak'ettooke ekkulu n'omumizi okuggyawo ekitayiriro ng'ow'obusaaza dde ow'obuwala olwo obuyinza bw'abantu bubaddire mu kwesalirawo engeri eggwanga lyabwe gye lisaanye okuddukanyizibwamu. Omubanda wa Kabaka mwetegefu okugatta Uganda yonna kubanga abaliwo baafuuka kyalema nga n'olwekyo Bannayuganda tebasaanye kubalinda kugenera mu buyinza batuuke okuwunzika nga n'emmamba ebanyeenyeza ngobero. Abamunyooma nti lubwa lukovvu mukimanye nti balunyoomera ku kyoto bwe lutuuka ku nsiko nga luwerennemba. Omwana wa ghetto akujjukiza nti ye obukulembeze bwe tebujja kuba bwa kweyogezanga ng'ow'amalibwa ayasira embwa nti bw'eribulwa amannyo ndigisongolera emmambo. Agenda kukola butassa mukka butassa mwoyo okukakasa nti buli munnansi eby'obugagga by'ensi eno abigabanako kyenkanyi ngeri ya luvulunguti abasajja lwe baliira ku magi. Ono omwana Ddala Nantalabikalabika nga musezi aserera mu gaalubindi kubanga mu kaseera mpawe kaaga k'amaze mu by'obufuzi atadde abanene ku bunkenke ng'emitima gibasula ku mutwe ng'eyabuulira ku w'olugambo ng'obuzira bwe kati bwa kigere kya mbogo kye beegezaamu nga teriiwo. Teweerabira nti akabonero manvuuli olwo Ssentamu akwata enkasi n'essuubi nti w'anaatuukira ku jjindikiro nga bangi mutyaba ga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu lw'entemera. Okuggyako nga mwagala kukizza munda ng'akaabira eddiba ly'enjobe, Robert Kyagulanyi Ssentamu y'agwana obuyinza bw'eggwanga lino tuve ku biriwo eby'okwebambalika ng'omunafu alima ku kkubo kubanga bulijjo n'okumyuka amaaso si buzira singa endegeya bazigobesa mafumu na ngabo.